Ng'ebula ennaku mbale olukiiko lw'amawanga ga Afrika lulonde ssentebe waalwo omuggya, ababaka mu lukiiko lw'eggwanga olukulu bawagidde Dokita Specioza Wandera Kazibwe okulondebwa ku kifo kino. Ababaka bategeezezza nga Dokita Specioza bw'ali omukyala omukugu ajja okutwala ensonga za Afrika mu maaso n'omutima gumu. Oyo omukyala yasoma ekisooka, ate nga bannayuganda abasomi si be bangi ennyo, especially abakyala. Kale kubeera n'omukyala nti yasoma n'asomera ne mu Harvard, n'afuna degree ya mu Harvard, nga yali competinga kufuna obukulu bwa Africa yonna, African Union, ekyo kiteeka Uganda ku maapu waggulu nnyo. Era international image kyetugenda okufuna mu lw'omukyala ono, kuba nti ali competinga ate ajja kuwangula, nze kyemanyi. Omukyala okubeera nti yali omu ku bakyala abaasooka okubeera ng'atuuka ku level ey'okubeera vice president w'eggwanga era n'atambuza ofiisi eyo, olaba nga kintu kya buvunaanyizibwa nnyo. So kisaanidde Dr Specioza Wandera Kazibwe abannayuganda tuveeyo tumuwagire. Ate era bw'oba otunuulidde ne East Africa yonna era evuddeyo ng'ebeera nga ye candidate omu gwesinga olinzi yekka gwekoze eki gwereese. So mu mbeera efaanaganako bwetyo, tulowooza nti bw'anaaba agenze n'abeera mu kifo ekyo, Uganda ejja kubanga erabibwa nti erinayo abantu naye abaki abasobozi abasobola okubeera nga basobola okuweereza. Ababaka era bategeezezza nga Uganda bweri enneeteefuteefu okwetikka obuvunaanyizibwa buno, kuba byekoledde ensi za Afrika birabwako. Tuluddewo nawo nnyo, kubanga ffe Uganda bulijjo tubadde abantu abatandika ebintu, abalala ne babitwala. Uganda's contribution, ebyetukoledde ensi zaffe ez'omu Africa, biri bingi nnyo. Burundi twagendayo netutereezaayo, Rwanda twatereezaayo, Somalia bwetuli, Eritrea twabayamba wona, kati na Sudaani wadde nga batabusetabuseemu, naye bwetuli tubayamba. Luno lwe lukuŋŋaana lwa 27 olw'amawanga ga Afrika nga lutudde mu ggwanga lya Rwanda, era ng'ensonga esimbiddwako essiira kwe kulonda nasikira Dr Nkosazana Dlamini Zuma, nga mu lwokaano luno lulimu abantu basatu okuli Munnayuganda Dr Specioza Naigaga Wandira Kazibwe, Dr Pelonomi Venson Moitoi owa Botswana ne Agapito Mba Mokuy owa Equatorial Guinea. Ababaka ba palamenti bavuddeyo ne bawagira ekya Dr Specioza Wandera Kazibwe ky'okwesimbawo ku bwa ssentebe w'akakiiko akagatta amawanga ga Afrika, era bakubiriza buli munnayuganda yenna gy'ali okuvaayo okuwagira enzaala ya Uganda ku kifo kino. Kura Kingdom TV, Samla Hanifa amalindirire. This is Kingdom TV.